okutuuka abantu bangi naye abasajja batini n'abakyala batini ddala nze bwe mmanyi ng'obwongo bwange ekola ki si buli muntu gw'osanze ng'ayambadde empale n'olowooza musajja si buli gw'onoosanga ng'ayambadde sikaati n'olowooza nti muki nti mukyala kati y'embeera y'eggwanga yatona okukola ki tetufa kati ku bungi bw'abantu tuli bangi naye ng'abamu tetulina maki makulu tuli yuzi